Sokat TV neera. Bampita Peti muganda wa Nika, nnyabo mwandibya akatimbu mwambala mpale. Balengera nga muwuunyeera mu owino, nga mumpitaako muwoza mbu naaliwo Obote. Ekinnuma abasinga mwagoba Nika, nange mwangoba Tina afuuyibwa eya. Nandigambye nti mwanguba kkala, naye ate waliwo bbula akataala ga nziro. Tina kaaba mu sitayiro mpya, namu naawe yambala Nika nfa. Eh, nkomawo naze ne kala sitayiro mpya, nkomewo ne kala kinze gye mutagubye kuba wayiti mwangubya luli mulembe gw'Obote togeza nodda ne yellow langi wano nninawo red pink ne bbulu ate era kussa ne yellow togeza nodda ne yellow nkomawo nate dakiika zange zo ziweddeko mpulidde mwagala yellow togeza nodda ne yellow wabula kanninya omuti kuba netiwaaka zibuze mpulira yellow togeza nodda ne yellow engeri gye mpulidde amaloboozi ku ssimu mbutogeza n'oleka yellow mulungi engeri gy'ayaka ndowooza baagala ababi mbu bayake bafune ku bulungi kandeetera 10 eruweero mujja kufuna mmwe mugume era waali nnyo mu bungi waliwo gwe ndaba ankuubira essimu netiwaaka zibuuze simuwulira eddoboozi lye mpulira lyakubwakuba sindika message sikuwulira asindise message simanyi soma yero nze kemmanya soma nkomewo ne kala kinze gye mutagubye kuba wayiti mwangubya luli mulembe gw'Obote togeza nodda ne langi wano nninawo red pink ne bbulu ate era kussa ne yellow togeza nodda ne yellow komawo nate nakiika zange zo ziweddeko mpulidde mwagala ye togeza nedda ne yellow wabula kanninya omuti kuba netiwaaka zibuze mpulira yellow togeza nedda ne yellow engeri gye mpulidde amaloboozi ku ssimu mbutogeza n'oleka yellow mulungi engeri gy'ayaka ndowooza baagala ababi mbu bayake. Abange ono John nga mubi nnyo gweraba kye yatukoze omudaala ogwa poko yaguzimbye kumpi n'omuzigiti futaali takyatuwoomera eno kawoowo katuyitamu. Abange ono John nga mubi nnyo gweraba kye yatukoze omudaala ogwa poko yaguzimbye kumpi n'omuzigiti futaali takyatuwoomera eno kawoowo katuyitamu. Timatima John lyatukoze yadde omudaala yaguzimbye wuwe ate kyeyamaani ye taata we munnaffe n'omuwaabirawa n'abagula abaguza fujo era abagula bagiwaniriza tinalyoka nemba mulokole nandisubiddwa John eggodolyo. Abange ono John nga mubi nnyo weraba kye yatukoze omudaala ogwa poko yaguzimbye kumpimuzaali takyatuwoomera eno kawoowo katuyitamu. Ekisinga okuluma amazima beebo baguza obutabuulirirwa olugula nga batuula wali mu buti bwaffe obwo ku muzigiti we baliira ebigoda amazima n'amagumba ne bagatusuulira n'olinda John ayerewo n'agaana okujja ayerewo lumbe luso lwa tamini yandituyambye kubavuula yandimututte mu sitenseni n'amukuumako omuliro n'ayaka. Abange ono John nga mubi nnyo eraba kye yatukoze omudaala ogwa poko yaguzimbye muzigiti futaali takyatuwoomera eno kawoowo katuyitamu. Abange ono John nga mubi nnyo eraba kye yatukoze omudaala ogwa poko yaguzimbye omuzigiti futaali takyatuwoomera eno kawoowo katuyitamu. Timatima John lyatukoze yadde omudaala yaguzimbye bamuyise Badman. Endwadde ziri bbiri wano ezitutadde ku nninga ezitubuza otulo, endwadde y'obuwuulu kati n'ey'obwavu gwa mazima zombi za kututta ezitasiiwa nti oba onoozimirira eddagala zombi ziwone era kati woba oli eyo nga zakusensera bwadda weekabiireko eyo omuwuulu n'omwavu wano talina bwogerera abeera nga mufiirwa kakutane koko y'omuntu ebulegwe ku kyalo era gwe kwe basonga kabeere muka musajja ng'abamusigula abalala muwuulu gwe bagamba kebere ki Ekikwekweto poliisi ngeze ku kyalo era mwe bebayoola. Kyennaku oba omuwuulu nga toli mwavu nnyo gujja bagira kyokoze eno kyotakoze bakuwayiriza gobeera n'olutwe nno. Ye muwala wani kati gwojja okwana amazima nga tolina akasente? Ye muwala wani asoma gwojja okwana akkirize nga tolina kasente? Bayinza n'okukwata gwe ne bakusiba mu nkomera nofiira kwa limandi. Bulijjo oyita kati gobeera towera wama gwe gwe bageya. Buli kizibu ekijja ewuwo gye kisookerera n'obula okukaaba. Kakubeere kwasanka oba nga kuli ku kyalo gwe gwe bayita. Kakubeere kwasanka oba nga kuli ku kyalo gwe gwe bayita. Ne weruba lukiiko nga luli mu kika gy'obeera gwe tolinnyayo nno. Yanoteesa ki nga tolina kakati? Yanoteesa ki gwe n'owoobera olutuddemu tolina ky'otugamba? Buli kuteesa kw'otosobera n'akasente k'owaayo n'owaayo kakiggwe. Bw'omuwuulu n'omwavu abeera feeri yawama mbuno we bagamba. Yes, ha. The disease of Uhuru and the poverty is a very dangerous. It's the bear name Yahan Mofire. Why? Why? Why kitukulinga? Kokirira mu kituku. Why? Tugende tukyali mu budde bwo. Yes, gracias, gracias. Yes, ladies and gentlemen. Yeah, man. Omanyi olwo ekituku ky'abawazale kyo beerabira nti kiba kikanike. Yes, Yes. Mufia and Mufia, there's a ladies and Yeah, gentlemen, man. come and tell you Yes. for that. Yes, This yes. is Dance all. Dance all. Dance all. Demonye w'amalwa mukwanyi supa bwonkwanako wange nkutuze bwogana okutuga nkunyigeze ebbiri zinyigira ddala n'oyita nnyoko ameeke shuwa togenda kuddamu kukuba saluti ne bwogende wamusanyusa gabaatule tekwatako muliro mukyala neiba yangamba nkutidde osomba bawanvu n'abampi bobo bina nebbaawo layini ne mubuuzo gwabba gukuba bulo mukyala neiba yangamba nkutidde osomba bawanvu n'abampi bobo bina nebbaawo layini ne mubuuzo gwabba gukuba bulo nina solido eriko ekikooti mulimu emipiira bwekuta ewanda nze nina solido eriko ekikooti mulimu emipiira buuza nalongo mbasogola ne basikondoka omugezigezigezi kwagula bw'onyiiza kukwata mpaka bwe weepanka kusiba miguwa buva ewange toyoya kukomawo ne desire yaddukayo yeepanka olw'ekitone kye nenaku zino bwe yanyimbako mbuwatamaani oyo sitwakayakaaba nga nkoko akokolikoko anakokolikoko anemubuuza muyaayo gubadde yaŋŋamba wakuleko nkome nina solido eriko ekikooti mulimu emipiira bwekuta ewanda nze nina solido eriko ekikooti mulimu emipiira buuza nalongo gundi beera kirincho nyiiza okuba omukka mu kisenge ogenda n'otagirya emikka kyokka bambi banyumirwa omuzannyo obusungu bunkwata n'endowooza n'okusuna munnange n'endowooza n'okusuna amazima naye nga kibeera tekijja. Kale lekeraawo.